Ayirimu y'enjiri ekkirizibwa. Eyirimu y'enjiri etyo? Abayiri? Oba okubasomako. Baganda baffe abakola pulogulaamu z'enjiri, Allah oluusi kwayisiza abantu abo ne basiramuka. Eyo pulogulaamu ekkirizibwa. Ate okuviira ddala ne mu Salafu Saalihiini, abasooka b'abalongoofu baabikolanga. Bal ate ye origino ya daawa eyo. Yenna ayagala okukola daawa, tulina daawa bbiri. Waliwo daawa ey'okuyita bali basalirayini badde eno. Kati ate ne wawe ne yaffe ey'okusomesa mu mizikiti eya Ummatul Qabul, abamaze okukkiriza. Bannabbi Allah gye batumangako y'eri ey'abayiri okuggyayo bali badde eno, eyo origino. Tebifenna eyo kakongolire eyo era eyo tesaaga erimu n'enguumi n'amayinja kyola babatwalanga kaguddeyo. Tebifenna naye kakati ate okugamba nti mubijjawa ne nabbi sallallahu alaihi wasallama twasoma no hadithi ya Abdullahi ibuni Salam eyali omusoso eyali omumanyi waabwe tetwagisoma. Nga baali baleese abasajja nga si basiraamu ne bagala nabbi baali bakoze ebikolwa by'obwenzi ne bagala nabbi abalamule nababuuza mu kitabu kyammwe mulimu ki ne bamubuzaabuuza ne oli najja kukwatawo olulayini. Abdullahi ibuni Suuri yali ataddewo olugalo nga basoma ekitabu kyabwe. Kati Abdullahi ibuni Salaamu yali onaga nti ya Rasulallah oyo waakuttewe nnyini wali ekiragiro okuba kibooko okuba amayinja ate akuttewo n'olugala jjewo olugalo olwo. Tefenna yabuuze mu kitabu kyammwe kigamba kitya? Ne bakisoma. Wano n'omu ku basalafu bamutanga Abdullahi ibuni Baqilani. Bamutanga Abubakari al-Baqilani yali musajja mu Iraq nga mukugu nnyo mu fiqhi mu hadith hafidhul Qur'an naye nga si muyiri mulwadde. Abubakari al-Baqilani tiyagendako kuddayo logo yonna neweza eddakiika ttaano nga tewona gigalawo kasita kwata omuzindalo bwati anti wena gena kutula shahada yali mugezi muzibu abuuza akabuuzo kamu nga tewali musumbanyiza kaanukula batumiza alumu yatuka yajja leeti n'ababuuza salaamu aleikum aleikum salaamu n'abuuza bana beeno abakyala n'abaana mulesi bali batya nagugaga tukimanyi kifo situwasa tetubuzaala kirwaki ebikyafu ani addamu ebyo ebikyafu tuweereza Katonda tuli batukuvu naye gwe mumuweereza ati yazaalayo y'omwana ebigendamu n'azaalayo omwana anti bwemugamba nti azaala kijja kiky okuba nga mwe temuzaala ate nga ye yazaala kati kumbi naye ani mutukuvu kati ebyo twali twabiraba bubi mwe mutugamba nti akola ki yazaalayo omwana ate gwe mutowasa tofumbirwa mu bikyafu oli agende mu bikyafu mu ggoole megendayo kali kagambo katuno nnyo ne bagamba nti oyo wanaagenda mu maaso n'okwogera bano bona agenda kusiramuka mugaleewo omukolo kubanga abasiramukako obusiramusa abo na era lumu bali mu dialogue emu nga bamubuuza ebibuuzo nti nabbi wammwe bambuuza ebibuuzo bingi nga jjaddamu ne batuka nti yalinga lwani entalo nti yaziwangulanga nti ezimu yaziwangula ezo ne bamuwangula ki kati nabbi wa kika ki oyo nga ate bamuwangula tolanga gwe mugoberera munafu ti ate wamwe bamukuba emisumali n'alaajana bannange munyambe kati nze nga nzikiriza oyo ate Katonda mulamba ate bamukuba emisumali ate alaajana ne bakwata ebitabo byo ne bagamba nti tuveewo wano n'omusajja tagenda tulekera muntu yenna ffe tumubibuuzizza nitwereetera ebizibu. Ekibuuzo kino kyennyini kyewabuuza nga yo makwatira ati nabbi waffe bamuwangula mutalo lw'ejjini n'olwegini n'aluwangula lw'ejjini bamuwangula ti lwaki ate okkiriza oyo omunafu gwe bawangula ti nabwe gwe mukkiriza muki oyo ali mukulaajana
Ismaili bagiyisiza mu ngalo n'owala ne mu bigere bakubyemu bamuwanise ku musaala baali abalajana nzinga nzikiriza oyo bw'ogenda okusomako ku bitabo dayalogo za musajja oyo Abubakar al-Bakhilani tiyeyabanga na bigambo bingi ye ate kale kagambo kamu bubiri dayalogo ne bagiggala nga singa esigala ng'egenda mu maaso bali tebasigaza muntu kubanga obwo byabuuzanga bwe buti basalanga eddiro ne badde eno kabuuzo katunonyoka ati omusajja atusimuddeko ekifu ku maaso bujusu kirabanga ekyo agamba nti oyo omusajja timukkiriza kugenda mu maaso ne bana basigadde ajja batwala mugalewo olukuŋŋaana lukomyawo mu musajja gwe mwalese si mulungi yeeyisa bubi omuntu ome gwemuleese kati enkwata ye y'ebintu si nki si nnungi abikwata bubi nnyo ajja tumulako abantu kati n'ekirala ensonga yonna ogireeta ku muzindaalo wano bannange sooka ogyetoloole ekitone ennyo kisomeko mu bitabo kkumi emu bweti nam weewale nnyo okubanga olinaka okujjako nga obisomye ku mumanyi naye naddala ensonga ya fatuwa nti ekyo kiri haramu ekyo kiri halaali ezo fatuwa ezo zakwegendereza ziyinza okukufuula omusomesa omubi tetuganye fena tuseerera tera taseerera naye weegendereze twagenda kaberebere ogenda tukayisinjiro waliyo sente yabasiraamu abapya ate omuvuka nakwata omuzindaalo abasiraamu abapya bali awo abamu nga batusinga notusinga bakute Quran fenga sunana nakukwata balina ejuzi 8:15 nagamba nti ebyenjiri bifu n'abasiramukira mu njiri tebasiramukanga abasajja abakiga ne batabuka olukiga ne lukaaba ndi mujuzi 8 ngamba tyaba bujo sisaala eswala zonna zensaala ramanzani zenaakasiiba senta netabuka aveyo ku muzindaalo darasa bazikomyawo bagende n'okugenda mwabajje Kampala nti baze no tutabula fe tugenze eri kutabula bali babaleese babatozeza shahada basiramukidde mwezi enjiri babategekedde batandikire okusoma ebisookerwako batuddeyo bakutte ne Quran nga olabira ddala omusajja yakyuka ebigambo byakwegendereza salla tusaasire yarabbi tetuna gwe tukakkanya n'ogwo wabula ogezaako okutereeza inshaallah.